tuze banange aba ba Uganda bitwa nyota Emmanuel nzareba mu district ya Gisoro village Kabare baturete no muri Congo no mu Rwanda rya Congo nyabaturi mbati marigeri nayete wari n'abasirikare bafa ba UPDF government ya fya UPDF jeri wari kibumba erimu nubwo bayitare masiri Captain Eric bademba sawa na Uganda bananga tabadamu kubarimba tumuyingira wano mu Congo rya ko mu Rwanda rya Congo marigeri imiti ezina sente jeziri tewari. Yes, ku PROJOURN Media ndoza omukulu omwewuliriddeko naye nga mu byonna byonna kiraga nti waliwo ekitali kituufu mu ggwanga erya Congo naddala mu mbeera y'abamajje ga UPDF okubanga buli lukya be bagendayo mu bibira by'e Congo gye bakola enguudo ne baleka ezewaabwe so waliwo embeera etali ntuufu saidi zeeyo naye ono ye atulaze nti ye mujasi wa UPDF eyakwatibwa abajasi b'e Congo so mu mbeera eyo yabadde ayina ebintu byagezaako okwogera tetumanyi oba bituufu oba bipange naye kikulu kiri nti abakongo we baba be bamukutte oba be bamukozesa okubaako byayogera kitegeeza bakooye amagye gaffe mu nsi yaabwe bakooye aba UPDF mu nsi yaabwe era mabegaka otujjukira abavaayo ne bagamba nti Museveni ne Kagame bafulume ensi yaabwe kubanga be baleetayo obutabanguko so bye batugamba nti bakuuma ddembe nedda be bawagira ate bali abayeekera bavaayo nga beekalakaasa naye eryeggulire twali kuwa PROJOURN Media.